Ebisomesa ba masomero ga nasala mazima bitambulira ku mulamwa gwe gumu n'ebisomesa ba masomero ga primary wabulanga ebisomesa ba nasale bisengebwa mitendere etano nga bibirambikiddwa wammanga okugeza omutendera ogusooka abaana balina okuyiga okukolagana ne bannaabwe omutendera ogwokubiri gwe gw'omwana engeri gy'alina okwerabiriramu nga y'omuntu omutendera ogwokusatu yengeri gy'alina okukozesaamu ebintu ebimulinaanye omutendera ogwokuna yengeri gy'alina okukulaakulanyamu olulimi lwe ate n'okulukozesa ng'omutendera ogwokutaano yengeri omwana gy'ayigemu okubala ebintu ng'ayita mu kubigattagatta era nga byonna biteekebwa n'okusomesebwa okusinziira ku myaka gy'abaana bino byonna birambikwa mu kitabo kyaffe ekya Learning Framework nga munaabasomesa mwe bajja bye bassa mu bitabo byabwe bya Scheme of Work ate mwe bajja bye bassa mu bitabo byabwe bya Lesson Plan abasomesa mwe bajja bye basomesa buli lunaku nga Nalongo Betty Mbuga wa Light Nursery and Daycare Bulenga ne Joy Mujabi wa Seta Kindergarten bwe bannyonnyola. Tukikola nti kiba kya tteeka omusomesa tayingira mu kibiina nga tateeseteese yagenda kusomesa eyo gye tuyita Lesson Plan. Weyambale nti buli lunaku omusomesa aba ne Lesson Plan ey'olunaku olwo. Tetujja buzze tulijingira balowooza nasale kuyimba buyimbi nedda. Waliwo omwana kyasooka kwoti baby class. Taamu esooka n'osomesa ebintu ng'abiraba. Era tetusikiiminga naffe tugamba bugambi nti oyogera bwogeza tugoberera curriculum ya wabula abasomesa bano bavumirira ekyokukeeza abaana mu bunyonyi nga kino kiyinza okubakosa mu biseera byabwe eby'omu maaso ate n'okubaviirako obutakwata ebyo byebabasomesa. Yesonga lwaki omwana w'emyaka 10 byaba tokyagala kusoma n'okuba emigo n'okookinga omwana yeetamwa dda ayinza nga kiva muli munda ng'obwongo bwakola ki bwanafu bwabwakoowa kikyamu abaana okubakeeza mu matumbi budde abaana nga bato. Iye kamiso na ebyenjigiriza Dr. Daniel Onkada agamba ntecho kukeza abana mbonyo nchikotana n'etteeka ly'ebyenjigiriza erya 2008. Omwana ono ali mu tenda age eyetaaga okulabirirwa eyetaaga okukumaakuma okulaga kyekyokkola alyoka abeemu omuntu gwe wandyetaaze. Abazadde tweddiza obuvunaanyizibwa bwaffe ku baana. N'owanda emize mingi egizze egyonoona abaana baffe olw'okubeera nti tubaggyeko obuyiriiso. Abasomesa bateekeddwa okubeera sirabaasi y'abaana ba nasale nga n'ekibiina kiteekeddwa okusibamu ebisikiriza abaana okulaba nga tebeetamwa kusoma gamba ng'ebyokuzanyisa omulizi dole ebyo bikubibwa obukubi bw'abasomesa ne babitimba ku bisenge n'ebirala. Naye n'okuleeta ebintu n'alabako n'akwatako kubanga abaana babaina ekyo kye bayita attention span mu Lungereza. Omwana w'emyaka esatu oyongerako eddakiika emu ze 4 minutes. Attention span ye kubanga koleza eki eweddeko kiba kitegeeza kyusaaki activity. Musomesa Mbuga akubiriza abakulira amasomero okuyigiriza abaana eddiini nga buli kibakola bakulembeza Katonda. Abaana bano abato balina okumanya Katonda nga bakyali bato kubanga obwongo bukwata bukyali buto. Dr. Nkada era wabula abazadde abeekwasa emirimu olw'obusebo ne bunnyabo ne babukeeza ku masomero wamu n'okubutwalayo nga tebunneetuuka. Abazadde nti kuba ngenda mu ofiisi omwana nina omutwala mu ssomero ndyoke ngende mu ofiisi nange essaawa bbiri mbe nga ntuuse mu ofiisi kati ne bakozesa omukisa ogwo nti omwana amutwala amuteeke wali naye weerabidde nti ono omwana muto kati omuggyako rayiti ye y'okubeera omwana omuto. Ye Agnes Nakabogo wa Namugongo Girls Boarding Primary School agamba nti omwana bw'atandika ekibiina ekisooka oba P1 ng'alina emyaka 6 era asobolera ddala okukwata obulungi ebintu newankubadde nga batagenze mu nasale. Engeri gy'ekimu nti emyaka egy'okutandikirako P1 gibeera myaka 6 weesanga ng'abaana abo bavaamu oba emyaka gye giba gituuse. Nga Ministry of Education tumanyi nti okusoma kutandika ku ssaawa 2 ne kugwa ku ssaawa 10. Amasomero gonna gaalibadde gatandika ku ssaawa ezo naye abazadde bangi bakeeza abaana mu matulutulu obwana empewo n'ebufuwa n'obuli pikipiki okwo nga bw'ogambye ne bapakira ng'amabidde. Ndi Agnes Bulega ne Obed Lutale ku lwa Bukedde TV.